Kadaama TV tuze nga tukola video nyingi nnyo oba voice notes nga tubateera ne voice notes z'Abakadaama be babyeko ssente ne tubagamba naye muyige temusukuma ssente e Uganda. Gano amagezi mufuna ga bwereere naye oluusi ate temugakozesa ate Bakadaama bangi bakyayongera okubba kuba temuwulira bintu bye babagamba. Kadaama olwaleero wegenda okubateerayo Bamubye Sente naye ng'eyamubbye ssente be bantu be tubawoningako yabadde wa kampani yennyini yamubbye ssente nga boosi wa kampani yennyini omusajja gwe yamuwa nti oyo akubeere ng'akubankingira ssente kye yazimubbyeko. Kati ogamba otya omuntu okugulirawo akawunti? Tewali muntu yenna asobola kugulirawo omuntu akawunti. Akawunti gwe kennyini gw'olina okubeera ng'ogyeggulirawo. Bino ebintu tuzze tubyogera naye kyetaagisa ne muwuliriza bwe mbeera nga ddala mwagenda kukola ssente ddala nga mwava wano nga mwagala kufuna ssente mutereeze obulamu bwammwe. Ojja genda emyaka ebiri gyonna ssente z'ogenze bazikubbe ate ogambe kale kanzireyo emyaka emirala ebiri mbeere nga ntereeza obulamu bwange nti nayize. Tewali wano bintu byakuyiga. Olwedde ofunye information ya bwereere. Abantu babbi ba ssente. Omuntu gw'owa ssente ozimuwa naye nga naye akubaza. Bangi be batabbye well and good. Omuntu ayinza ogamba nze nsukuma mukwano gwange yanzimbira mukwano gwange yakola bw'ati ne bw'ati. Tobuukira oyo waabuukidde. Wajjukira gwe gwegenda okusukumira ssente si y'oli ate ye gwe yazisukumira. Abantu abalina amazima gye bali mu nsi n'abatayina be basinga obungi. Naye nze ŋŋamba muve ku bintu ebyo by'okwesiga abantu mujja kuviiramu awo. Bakadaama bangi nnyo abazze ne bababuulira stories abamu ne baziwakanya ne bababuulira naye ate bw'ogwa mu kizibu ng'ojjukira nti kino ekintu baakiŋŋambako. Kadaama ono yakwata ssente n'abeera nga byasooka n'azisukumira abafamire ye ne bazibba mujja kuwulirawo story ye. Ne yeebuuza ku kampani ye boosi yennyini n'amugamba omuntu bw'ati ne bw'ati agenda kubeera ng'akuyamba. Ssente ze zonna z'abadde amusukumira zonna yazirya. Amugamba mpeereza bank statement tamuweereza bank statement amubuzaabuza. Katuwulire emboozi ya Kadaama naye tweyongera okubagamba nti mwagenda kukola ssente naye temulagajjalira ssente zammwe ze mukoze. Ssente ze mukola muziteeke mu value. Kikuyamba ki okukola emyezi egiwerera ddala oba emyaka n'obeera nga ate toteekayo maanyi ku protectinga ssente zo z'okoze wabula oteekayo maanyi ku kweyongera kola n'amaanyi mugateeke wa ssente zino ze mukoze gye zigenda. Katuwulize Kadaama ono. Mr. Kadaama TV wasuza otya mukwano? Kakati kimbadde nsaba okunyambako simanyi oba onoogisobola. Olina omusajja gwe mmanja ssente naye agaanye okunsasula. Kampuni mwe nayitira mwennyini maneja waayo yankonekitinga ku musajja oyo kuba nali siteerezezza akawunti ate ng'obudde buweddeyo ne musindikira ssente ezo. Bwali obukadde 5 nga mpezaayo obukadde 5 bwe natuuka omusaba statement bank ndabe engeri zadda bankingamu ssente ezo nga teziriiyo. Nenjogerako ne mukama we nenga ne mukama we ambusaabuza naye natandika omubanja ssente ezo mu mwezi gw'Omunaana. Kati tuutuno tuli mu Gwakuna tampanga ssente ambusaabuza. Simanyi oba olina engeri gy'osobola okunnyambamu. Mr. Kadaama TV wasuza otya ssebo? Kakati omuntu oyo bamuyita Mugerwa naye ng'ali mu kampuni gye nayitiramu. So bankubira essimu ne baŋŋamba nzije nkole medica esembayo flight yange etuuse. Naye nali nina akawunti gye naggulawo naye nga sinnabagimaliriza bulungi. Kati nenzijja twamalawo wiiki awo ne batugamba tugulirewo awo akawunti nga sirina ssente. So neva e Uganda nga sigguddewo akawunti. Bwe natuuka eno nensindikirako ku booluganda emyezi 2 nagenda olaba nga tebazikozeseza bulungi. Nenfuna oyo kennyini omusajja akulira kampuni ne mugamba oba asobola okunzikulirawo akawunti. N'aŋŋamba afune ku bakozi be njogereko nabo
wabeeko omwanzigulirawo nenfuna oyo omukozi wa kampuni eyo bamuyita Mugerwa Geoffrey nemugamba nzigulirewo akawunti mbeere nga nteekako ssente naye nemugamba giggulewo naye oteekeko namba yange kati n'atagiggulawo nangamba nagguliddewo akawunti naye nerabidde nenteekawo ennamba yo kumbe teyaggulawo akawunti yampa ye enkadde netandika omusindikira ssente ngenda otandika omusaba statement bank engeri gyadde ateekamu ate ya ssente ezo nga talina yadde n'ekikumi kuba nakoma omusindikira ssente namusindikira kuva Feb 2020 mpaka gwa 10 2020 okumusaba statement bank nga taziyina naye okuva mu gw'ekumi kuba gwa mwenda nakati sawa zino mubanja ssente kuba namala nentereza akawunti eri nemugamba nteerako ssente naye nakati akyagaanye kampuni nayitiramu Explorer Dubai